mukulikeyo nnyo nga bwe mulabye tumaze okuwummulamuko ate kati negataako tweyongereyo maaso n'okwongera okumanya ebyafaayo bya Bishop James Hannington nga tuli wano e Mayuge tuli mu Busoga okutwalizaamu ekyalo Kyando naye abaffe ebyasoose wabitegedde kati nate katulabe wa we yabeeranga ebiseera bye ebisinga. Kati mukulu omuntu yeteekateeka atya okujja mu kifo kino kubanga olukalu tululabye mulimu n'ebyorutobazi n'ebirala ebiringa ebyo bwe kitasanga muntu lumira nsanafu nga nze omuntu yeteekateeka atya oba agenda okujja okulambula eno omuwa amagezi ki engeri gy'ayinza okujjamu eno n'okweteekateeka ebyennyambala ebyendya n'ebyentambula. Kyenyinza okumugamba omuntu ajja n'okulambula kyalina okweteekateekera ebyendya n'ebyokwambala nabeerako n'engato ezitaseerera kubanga tubeera tulinnya olusozi ne tudda ku luno ne tudda ku luli ne tuyitako mu bitobazi kale yalina okweteekateeka mu nyambala ng'engato n'okulya kubanga n'okunywa amazzi weewaawo tulina gano agaffe naye gano go matukuvu. Tuddako wa? Kati tudda mu kifo Bishop Hannington we yasulanga mu budde obw'ekiro gye tudda mu mpuku we yalinga asula mu biseera ebyo ng'ali wano. Tuli ku Bishop James Hannington omusajja omuzungu eyava ebweru okujja okusoma oba okusomesa eddiini wano n'ebyaddako kwe kufa kwe. Tuli mwaka 1845 mwezi ogw'ekkumi na mwezi 29 wano sebo wano mbategeeza nti kino kyekifo wano mbategeeza nti kyekifo Bishop Hannington mwe yasulanga ng'amaze okuyigiriza abantu abalinga baze okubalisa ekigambo kya Katonda. Kale yalinga asula mu mpuku eno gye tuyita bedroom ya Hannington era empuku eno nene naye yalinga asulamu nga yeekuuma ebisolo ebiseera ebyo era okusula mu mpuku muno waalingawo ebisolo nga bingi tugeze ng'enjovu n'abalaba n'ebintu ebyobulabe ebirala. Kale nga yeeyambisa empuku eno nga mwasula yalinga ese nabo nga bayinza okusula nabo ku mabbali eno ku mayinja gano nga bwe mulaba. Kati empuku eno nene ate teyinza kutuukamu enkuba ne bwetonnya etya teyinza kutuuka mu mazzi oba ekisolo kyonna ng'enjovu okuyingiramu. Nga bwe nakutegeezezza nti ewa Hannington eno gye tuli Bishop ono e Mayuge namize ensanafu na kino kankikulage. Kale bwe yagalanga okulaba abasayidi eno ku ddyo ng'abalaba n'ab'oku kkono ng'abalaba gy'amazima ddala enkuba tetuukawo emyaka n'emisiibo gy'emaze wano wakalu. Kati mukulu wano wewa wano kyekituuti Bishop Hannington kwe yayimiranga ng'abuulira abantu abo yali aze nabo n'abalala nga bo babeera batudde wali ku mayinja gali nga bwe mugalaba wali nga yayimirira wano ku kituuti bw'ati n'ababuulirira mu lulimi oluzungu naye ekyomukisa kwalingako omuntu yali gwe yava naye Kenya ng'amanyi oluzungu nga bano aba wano oluusi ababuulirako mu Luswayiri lwe lulimi olwaliwo ebiseera ebyo n'Oluganda gwe yava naye Kenya nga ayinza okubuulirako aba be yali ayise nabo ebigambo ono yalinga abuulira okuva mu Bayibuli. Kati tuba tuddako wa?
bwe tuva wano katugenda kudda mu tterekero ly'ebitabo Bishop Anthony we yasomeranga ebitabo biseera bye by'eddembe. Kati katweyongereyo anna kino tukimanye oba tukirabe abantu babuulire etterekero ly'ebitabo wanawa. Wano etuuse kati etterekero ly'ebitabo Bishop bwe yafunanga akadde ak'okusoma ebitabo gambe nga Bayibuli ng'ajja nayingira wano we yasingira ddala okutuula kubanga ebitabo yalinga abitereka wansi wali olw'embeera nti enkuba eyinza okubikuba ngabitereka wali. Kati wano we yasomeranga ebitabo era yalinga ayagala nnyo ekifo kino lwakuba nti wabeerangawo waliwo empewo ennungi ennyo era n'omuntu obutuobeerawo ng'abala bajja ne basomerawo Bayibuli zaabwe owulira nti embeera ekyuka. Kati Bishop ono yeyambisanga nnyo ekifo kino nga kiri watangaavu nga bw'atuulawo ayinza okulaba ekifo eri oba bw'atuulawo awulira empewo ennungi ennyo nga bw'aba asoma awulira bulungi mu kifo kino. Mulambuzi munnange ebyo byonna byensobodde okutuusaako mu kulambula kwaffe ekifo ekyogerwako oba n'ekiwandiikiddwa oba mu sinakindi abamu ebifaananyi mubiraba nti nno Bishop James Annington naye nga yattirwa Mayuge ekyalo Kyando naye nga byonna bijjira mu mwaka ogwa bannaffe bali abajulizi. Kyenjizeemu oba naawe tubadde kulambula ffenna ddala obuvumu ekiseera bwe kituuka obeera ow'eddembe era abalambuzi bangi nnyo kati abajja mu kifo kino olw'obuvumu James Annington bwe alina ng'atuuse eno mu Uganda. Ebadde pulogulaamu Uganda Ekula ebeerawo obudde nga buno buli lwa mukaaga era nkwagaliza omwezi ogw'omusanvu ogutandika obulungi ng'olambula ensi yo ogimanyi nti ddala Katonda yagiwa okubeera ekula. Kula munange Deo Kyaligonza mpozi n'ennyongera okwebaza bannaffe ab'ebusoga abatuusiza obulungi ennyo n'okutuwa amawulire amalungi ku byafaayo bya Bishop James Annington ow'omwaka 1885. Baageza birungi beerere mubeere bulungi mweraba.